Abaana abato abali wansi w'emyaka 18 basabiddwa okwewala ebikola eby'obutamiivu awamu n'okwambala obulungi kino kibasobozesa okukendeeza ku muwendo gw'abo abafuna embuto nga tebanneetuuka. Bw'abadde ng'ayogerako mu kubaganya ebirowoozo okwategekeddwa okugendereddwamu okukendeeza abaana ab'obuwala abafuna embuto nga tebanneetuuka, Minisita Sarah Opendi agambye nti ensangi zino abaana naddala ab'obuwala bambala bubi ekiviiriddeko abasajja okukemebwa okubaganza oluusi n'okubakako omukwano. Abaana bwe baba nywedde ne batamiira basobola okufuna embuto kubanga tebali in control, obwongo bwabwe kusaawa eyo tekola bulungi, so buli ekijja bakikola. So kino kye twagala abaana balekeraawo okunywa omwenge, era tugenda kuleeta etteeka ku kigambo kino eky'omwenge. Ekyokubiri, twambale bulungi kubanga kati bw'olaba abawala baffe bambala bubi, engoye ze bambala zireka ebisambi byonna ziri wabweru, ate kino nakyo kisikiriza abantu oluusi okubakwata ate ne babafunisa embuto. Minisita agamba nti ku bakyala 16 abazaala buli lunaku mu Uganda, 4 ku bo baana bato abali wansi w'emyaka 18. Wano n'asaba abaana ab'obuwala okwewala ebikola eby'obufumbo kyokka nga bwe kiba kibasusseko nga bakwetaba mu bikolwa bino bakozese enkola ez'ekizaala ggumba. Nti temwegatta n'abalenzi nga temunaweza myaka 18 kubanga mukyali bato, temutegeera ebintu bino, temutegeera engeri ki gye musobola okulabirira abaana. Naye bwe kiba kisusse nga tosobola kwekuuma, tukusaba contraceptives weziri, togenda n'ofuna olubuto ate n'olugyamu ate n'ofuna ebizibu ebirala. Asabye ebitongole bya gavumenti okukolera awamu mu kuziyiza abaana ab'obuwala abafuna embuto nga tebanneetuuka, kyokka n'akikkaatiriza nti n'abo ababeera bafunye embuto kyamagezi okuddayo ne basoma basobole okubeera ab'omugaso mu ggwanga. Tubaddemu n'obunafu, tetukwataganye wamu ne ministries endala, tetwagala okulaba nti kati tukolagana ne ministries zonna ezirina okukola ku nsonga eno. Ministry ey'ebyobulamu kubanga ffe tujjanjaba abaana bano nga bazze mu ddwaliro, ministry eya gender, ministry eya education, ministry eya finance kubanga yenfulumya ensimbi okulaba nti program zonna eziri mu ggwanga zaffe kati ng'eno nayo etambula bulungi. Naye twagala kwongerako ne ministry eya internal affairs, police mweggwa kubanga etteeka eziriwo tulabye nti police tevuddeeyo okuyamba nnyo ku kizibu kino. Omwana omuwala afunye olubuto nga muto aba ayolekedde obuzibu obw'amaanyi mu bulamu bwe. Mu buzibu buno mwe muli ekizibu eky'okufa ng'azaala olw'obutasobola kusindika mwana kubanga ye aba akyali mwana, era nga n'olwekyo aba tasobola kusindika mwana munne. Bano bafuna ebirwadde eby'amaanyi mu bulamu bwabwe, gamba ng'ekirwadde ekya fistula ekireetera omukyala okutonya, era n'ekirwadde eky'obugumba n'ebirwadde ebirala bingi. Omwana azaala nga muto afiirwa okusoma kwe mu budde, era nga bangi kibaviirako ddala okuviira mu masomero ekireetera obulamu bwabwe okubeera obubi olubeerera. Hairatina Kaweesa, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.